Kale tutandikidde wano we twayingira weekend nga mulimu emisango omuyimbi gwe bayita Fiki Gaza. Fiki Gaza ng'ali mu nkomyo yamalako weekend n'akadde kano omwogezi wa poliisi wabadde ayogerako ne bannamawulire ayina enteekateeka gy'asobodde okuba ate nga ategeezaako. Kati nno Fiki Gaza yakwatibwa olw'ensonga poliisi y'e Katwe yakola ebikwekweto nga kigambibwa nti obubbi bwali bususse sayidi z'e Makindye, Katwe yonna n'ebitundu ebirinaanyeewo. Era mu kukola ebikwekweto ne bazuula nti omuyimbi ono gwe bayita Fiki Gaza mu kikwekweto bakwatiramu omuyimbi oli kuli Fiki Gaza n'abalenzi batambula nabo. Waliwo gwe bayita Magola Najibu, waliwo gwe bayita Mutuba David, olwolumu yayita Mavini Gaza, waliwo gwe bayita Ziwa Charles, gwe bayita Muzungu. Ono Muzungu alina emisango nga kigambibwa alina gw'obutemu. Yadduka ne mu ddwaliro yali musibe bwe bamutwala mu ddwaliro gye yayita n'abula paka kati badde bamunoonya. Fiki Gaza kigambibwa nti nga 24 omwezi guno omwezi ogwokubiri omwaka guno waliwo omulenzi gwe bayita Otieno Julius bamusanga sayidi z'eruwafu n'eggaali ye ey'e Gaza ne bamukubakuba bubi nnyo bagamba nti yali mu mmotoka UDB 2 X yali Maka X ne bamubako miliyoni 10 n'amasimu ge ne bagatwala. Era nti waliwo omusango omulala ku fayiro ya Fiki Gaza nti eri Odi Kampala nti waliwo omusuubuzi w'omu Kisenyi bamukuba miliyoni 82. Omusango we guyimiridde ku nsonga ya Fiki Gaza byebyo byamukwasa. Kati omwogezi wa poliisi ayogedde ku nsonga za Fiki Gaza akadde kano emisango nti gikyuseemu katono nnyo wulira nga bwe gigenda okubeera nga gitambula. Oluusi yeeyita Fiki Gaza ne bane tukyali nabo bakyali mu kadukulu kaffe eri Katwe. Bali ateekwa okugenda mu kooti ku Friday naye omuwabi wa gavumenti n'atulagirira mu mateeka nti omusango gye bali tumutaddeko tukyuse okuva ku aggravated robbery tumuteeke ku simple robbery. Leero twakoze ku ekyo okulaba nti tugoberera omuwabi wa gavumenti kyatulagiridde kati tugenda kumutwala mu kooti ku fayili ya Katwe ku musango gwa kale. Kati agamba ku nsonga omusaguze gukyukamu nga bwe kutegeezezza nti gwali gwa miliyoni nga kuliko 82 ne miliyoni 10 Fiki Gaza misango gye yenyigiramu ate kati bagamba gukyuseemu gugenze ku simple robbery. Kati ate waliwo n'ogwazze okuvaako sayidi z'e Wakiso bwera gwa bubbi Fiki Gaza. Waliwo fayile endala okuva Wakiso fayili ya aggravated robbery naye y'obubbi okubbisa eryanyi. Kati abapoliisi ya Wakiso basabye Katwe kusooka bamubeereko naye abasirikale okuva Wakiso bajje bamugyeko statement ne bane nga bamaze okumugyako statement bajja kulaba ky'okola. Kati tuyinza okumutwala mu kooti leero oba enkya naye kusooka tukyalinda bani aba Wakiso bajje bayogere naye bamugyeko statement. Ekyo ekyeri eri ku nsonga za Fiki Gaza. Kale omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Kampala Patrick Onyango nga nnyonnyola ku musango gwa Fiki Gaza ategeezezza nti lwaki bamaze essaawa 24 nga omanyi nti wiikendi yonna akadde kano bali badde bamuta. Agamba nti omusango gw'obubbi ogwo muzibuzibwa ennaku zino. Waliwo emisango egya capital nature, emisango nga aggravated robbery, emisango nga robbery tetusobola okukola okunoonyereza mu ssaawa 48. Omusibe oteekwa kumutwala w'abasawo bamukebere. Omusibe fayiro oteekwa kuweereza omuwabi wa gavumenti agisome. Ebyo byonna bitwala obudde. Kale wabula era ayongerako n'agamba nti fayiro za Fiki Gaza nnyingiko kubanga waliwo n'ababakubira nti bakyajja emisango mingi. Bagambye nnyingi naye yo nkugambye Wakiso agambye nti kusooka musibe break naffe tujja. Tomanya waliwo station endala bayinza okuvaayo naye balina fayiro. Kati Fiki Gaza byakwatibwa nabo okuli Mavini Gaza, Muzungu n'abalala ulira bwagamba nti ensonga zaabwe. Waliwo omwami gwe bayita Ziwa Charles oluusi yeyizita Muzungu. Eyo omusango gwe eri wade naye ali ku fayiro eno naye waliwo omusango gwa mada gyaliko Ziwa Charles. Omusango gwe gwa mada ate yatoroka mu custody. Kigambibwa nti bamutwala mu ddwaliro okufuna obujjanjabi ye n'atorokayo mu ddwaliro. Kati eyo naye keesi endala
escaping from local full custody. Alina omusango gwa murder, alina omusango gwa escaping from local full custody. Yembeera bweyimiridde ku musango gwa Fiki Gaza. Fiki Gaza yakwatibwa nga mu nnyumba mwalimu amajambiya amapya, engoye z'amagye n'ebiragalagala okwali enjaga n'ebirala bye baakwatibwa nabwo. Kati omwogezi wa poliisi abadde annyonnyola nga bamubuuza Fiki Gaza ng'aluddeyo oba baagala kumuwa beyiro na kuteesaganya basobole okumuta. Ebyo byonna bisoboka. Wulira eyo badde sikimanyi naye oba eyo waliwo enteesaganya eyo part of reconciliation, naye kyemanya nti omuwabi wa gavumenti yakyusa omusango ne bagamba nti nedda ekifo ky'okumuleeta wano ku aggravated robbery mumuleete ku ki simple robbery. Naye simple robbery it is bailable, ayinza okufuna bail. Kati abawakiso bagambye nti nedda ayinza okumutwala mu kooti ne bamuwaki ne mwamuwa bail nga tetunaba kumuggyako statement. Kusooka kati tujje tumuggyeko statement. Kale yembeera bweyimiridde ku muyimbi gwe bayita Fiki Gaza abadde beebuuza ku nsonga z'okukwatibwa kiyimiridde kitya, naye ng'omusango gwamukwasa waliwo gwe yakuba gwe bayita Otieno Julius yamukubako n'amubbako miliyoni 10 n'egganga ye eya Gaza n'omusuubuzi omulala ow'ekisenyi agamba miliyoni 82. Fiki Gaza akadde kano omusango gukyuse gugenze mu simple robbery. Tulinze tulabe naye ng'emisango gikyesomba. Abamu bagamba nti giyinza okuba mipaatiike nga bali mulwanyisa nsonga za ndongo y'eggwanga, naye katumusabire Fiki Gaza naye asobole okuba ate nga alusimatuka embeera bweyimiridde bwetyo.